Bukedde ya eri Kayanja asinzidde mu kugulawo SACCO y'abasuubuzi mu katale kaaliko ya Road Toll e Kalungu n'alabula abakozi abakwasibwa obuvunaanyizibwa okuddukanya SACCO bakomye omuze gw'okubba ssente eziba ziterekeddwamu. Ssente zonna bazibbye. Bamugambye nti bagenze zoozaamu. Sakene wameddawo omuntu yatandikawo akatale kano omulongo wa Sir Joseph Sekito okuyigiriza akulemu emigaso gy'okufissa n'okutereka ku magoba abayigagawaze. Omukolo gutandise na mmisa ekulembeddwa mu Reverend Father Paul Mukasa ng'ayambibwako Father Edward Muyimbwa ne Father Kyakuwadde. Awo nno tukuume emirembe. Ye minisita omubyezo y'ebyobulimi Vincent Ssempijja ategeeza nti SACCO ziyamba nnyo banfuna mpola. Naye nga abantu bonna abayiseemu eno y'enkola gye bateekwa okukola ne bayitamu. Brigade ya Kayanja asimyeza kitto era bw'atyo SACCO eno n'agisaamu ensimbi akadde kalamba. Nze nja kutandika ne miliyoni y'essente nja okutandika nayo. Omulongo waso ategeezezza nti yatandika n'abantu musanvu wabula nga tebakunuukiriza mu lukumi. Era maya twali musanvu. Naye kati ssebo omugenyi waffe tukunuukiriza abantu olukumi bweddu abali ku Road Toll. Naye buli muntu yenna addayo ng'alina akaveera ka situdde. Senna buli abaagala ayina yakusakidde gulo eno ku lwa Bukedde TV.